Ngazze amutwala mu ttambiro lyakambe. Kakati mukadde Nabbaale. Nabbaale. Omusana guno gwonna. Omusana guno guzze gunjokya. Lwa nsonga. Waliwo ensonga endeese. Ate nze Nabbaale nina obuzibu. Ate ensonga ki? Nsonga ki? Nabbaale. Nabbaale. Nabaana bo bazzukulu bo. Ensonga endeese wano ekwatagana ku ggwe na bazzukulu bo. Ate kiki? Tuuza abaana. Tuuza abaana obabuulirire batandike okukoma ku bigambo byebagenda maaso n'okusamasama nabyo ku kyalo kuno. Abaana ba wano. Abaana ba wano. Basamasama n'ebigambo. Bagenda basamasama n'ebigambo. Nti musimanya mukyala Kanyamunyi musezi. Ebigambo ebyo si birungi. Abaana abange bawano. Abaana abange bawano nti bwe kiri ate nandibadde nkyama wano nga si babo. Oba keekaani? Waliwo kana wange kati. Kava wange kati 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 kava kuŋŋamba bigambo. Katabalwa. Musimanya Katabalwa, musimanya musezi, simanya babadde bava gye bava na gwe. Gamba abaana bajja kutabulatabula ekyalo. Nabbaale tewali wogenda kujja bujulizi. Tewali bujulizi bwogenda kubujja bulaga bantu bali nti basezi. Era okujjako okukunga ekyalo. Okujjako tukyogerako bwoge. Tulina kukunga kyalo tuyogere ku nsonga ezo. Gwe twagamba tokimanyi nti abantu abo basezi. Obujulizi we. Obujulizi we buli. Omwana wange baali. Omwana wange baali tebagenda kumulya. Yabasuma tusaati. Yasima tusaati singa tebamulidde. Kirira kya. Naawe lekera okubikirira kintu ekintu okimanyi nti Kanyamunyi ne mukyala we bali. Muzeeyi Katabalwa Kanyamunyi. Kati ogenda okwetegereza ono aba atudde wano kumbi bayisaawo muwala we. Taata Bone. Taata Bone, mukulu Kanyamunyi. Engoye azitegedde nti ono gwe batwala mwana wa muganda we kwe kujja alabike nti akola ekisoboka okumutaasa, amutwala mu ttambiro lya Kyambe. Tugenda mu maaso ng'amutereeza bbali. Bannange ng'aleeta omwambe atandise nviira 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 saawa yaku bannange. Mukazi wattu amanyi biki biri ku nsi. Mukazi wattu ng'atandika kwegayirira bakama. Bambi munnange temumukikola, tokikola. Kwegayiridde mukama wange tokisirika. Gono mpa kasupu. Nsobola kikola kino, ono wa luganda lwange. Bannange ono wa luganda lwange temukikola. Kanya. Tumugatte mu kika. At least tumugatte mu kika ky'abasezi. Okumulya tumugatte mu kika. Mu kifo ky'okumulya tumugatte mu basezi. Tebabadde bantu. Tebabadde na baabwe. Abo batulidde tebadde na baganda baabwe. Lengera eŋŋumba z'abantu, eŋŋumba gumba. Ziri wali zijjudde eŋŋumba. Nesonyiwa. Ndeka, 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 ndeka. Bakama bange munsaasire. Mukazi wattu akanyakwe. Bambi temukiko. Tumugatte mu kika nkwegayidde, at least naye afuuka omusezi naye nga temumulidde. Kakati. Kakati. Oba oyagala tumugatte mu kika? Tumugatte mu kika? Genda oleete ebikozesebwa tumugattemu kati. Genda oleete ebikozesebwa. Waliwo obudde mbu. Bakama bange. Tekisoboka budde buno. Tulina kikola ng'enjuba egoloobye oba ng'emmambi esaze. Waliwo essaawa ze bayingirizaamu omuntu mu kintu ekyo. Si buli kaseera nti kisoboka. Kale. Ngakkiriza. Tugende. Tujja musala ng'emmambi esala. Tujja musala ng'emmambi esaze. Ng'asala wakkiriza ekyo. Waliwo essaawa ze bakikolerako, si buli kaseera nti kikolebwa. Ekitambo kiryo kikuyingizaamu. Kati obudde nga bugenderera, balina kulinda mmambya esale oba ng'enjuba egoloobye. Tugenda maaso. Mukazi wattu mu kubeera wano tamanyi kiki kiri ku nsi. Kati obudde bugenderedde, genda okulaba eggulu libwatuka, kumba omuzimu gwa nnyina wabula nga guli mu maziga agatagambika, kuba gye guli tegutebenkedde n'ebikola bigenda maaso n'okulaba. Kyannaku nnyo kuba ate n'ono bwe gwasindika okujja okutaasa omusika, ate lengera emitawaana naye gyasisinkagana. Si musanyufu n'akamu. Nambaliro, zukka. Nambalirwa, mwana wange zuukuka. Nga gumuzuukusa nambajwe gumuzuukusizza. Tunulira kati gulina omulaga ekyokukola mu buli ngeri. Zuukuka otambule. Gumulagirira ekyokukola ebusukka kubo gyalina okulaga. Ogenda kusangayo omukadde ebusukka kkubo. Omukadde oyo omunnyonnyole buli kimu, yajja osobola okuyamba okulabika nti munnange osobola okunyamba okununula omusika wange. Yajja osobola okulaga ekituufu ky'olina okukola. Omukadde oyo ali ebusukka kkubo. Gumubuulidde omuntu gw'ateekeddwa okukwatagana naye mu kulwana olutalo luno. Bannange, omuntu teyeefiira, omuntu tafaafa. Alaba omusika ali mu kufa ate nga muganda we, baali baluganda. Tugenda mu maaso. Kati mwana muwala, okusinziira ku ngeri gye bamulagiriddemu, akutte kubaze budde neweewunye bwakiro matumbi budde anoonya ne bwe yatandikira. Muzimu gwe gumukulembedde era gwe gumulazibwa bw'alina okujja. Tugenda mu maaso. Kwe kutandika okukonkona. Asoose konkona kadirisa, kati ng'alumba oluggi. Owange! Ha! Akonkona wange kiro njagaza. Bannange, bannange, nyabo, siina mutawaana. Kumbe ye mukadde. Ndagiridde bulagirizi. Bakulagiridde okole kyewange. Nabbaale. Kiki bakulagidde okukima? Kiki bakulagidde okukima ewange? Simanyi olina kyonjagaza. Tasobola kuddamu. Siraamu tosobola, toyina kamwa. Nkuyambe muki? Bannange, mbadde nzizo nyambe, nkuyambe muki? Nemmere envi ne zimbuna omutwe, nze nnina okubeera wano nga Ekyokukaddiwa n'embuna envi nze n'omutwe, nze nyina okuyamba ekyalo kino kyonna? Onjagaza ki amatumbi budde gano? Namba mu kibuga. Oviira wa mu kibuga? Mu kibuga ki? Kojja. Kati gwe wange mukwanga amatumbi kiro. Onoosalawo okujja ewange matumbi kiro? Ndagidde bulagirizi. Munnange, ani akulagiridde? Kati oyinza otya otandika okugamba omuntu nti ate omuzimu gundagiridde nzijja wano? Nze omanyi. Omanyi nze? Omanyi. Omanyi mwana gwe? Nange siku Kati nange sikumanyi. Kitegeeza ekintu kimu, yitaawo awo wenyini woyise woba oddirayo. Kwata erikule. Kwata erikuleesa ogende. Amatumbi kiro. Tomala gajja wange matumbi kiro. Ne bannange, nze mpulira enkulu asitali bwatu. Eh. Bakira kikino. Owange gwe omwana, kiki kino? Mukazi wattu kino takitegeera. Munnange, tontya. Muno nze musindise gy'oli. Ono era nze mbadde musindise gy'oli. Wuliriza, muzimu. Kutunula ku kyalo kuno. Bwe neetegereza ku kyalo kuno, Mutuufu. nendaba nga gwe mutuufu, tekuliiko mulala. Saawa nemujja gy'ali. Yegwe wekka wekka asobola okunyamba. Okujja omusika wange okumugjayo gyali. Ali wani wakanyamunyi. Mukadde, manyi kyoli wakuno. Nkimanyi mukadde, owangaalidde kuno ebbanga lyonna, era nga buli kintu kyonna ekigenda ku kyalo kino okimanyi bulungi. Kuba eddya lyalimu saalyagala. Omusika wange eddya lyalimu mu butuufu saalyagala. Nze atali wa kika kya Bannange, nze atali wa kika kyammwe wa lubuulwa. Olwo atali wa lubuulwo, kati ntandika ntya? Tikituufu ekyo, muzimu. Tunudde ku kyalo kuno. Wuliriza. Nga gwe muntu omukulu aliko. Ye gwe muntu omukulu gwendaba ku kyalo kuno asobola okulabika nti okola ekisobola okuyamba omusika wange. Nabbaale waabwe. Bannange, nabbaale waabwe nalyaki? Gala n'ekimu kyente. Sirina ddagala lyonna lyerimu lyemmanyi. Anyiga ebiwundu yekka bwe Mmanyi sere yekka anyigisibwa ebiwundu. Kati naakola ntya? Lukandwa. Ogenda funa olukandwa. Lukandula ebizibu byonna. Lukanduule ebizibu byonna. Ofune muzikiza. Ofune muzikiza. Azikize ebitabo byonna. Azikize ebitambo ebyo byonna bye bateeka mu musika wange. Funa essangula. Ofune esangula. Lisangule buli kizibu Lisangule buli kizibu kyonna by'amaaso. Ekibadde kizibye omusika wange amaaso. Omwana ono sooka omukansire. Osooka osansika omwana ono. Bimuwa bitwale. Omale omuwe eddagala alitwale alimansire ne ku nyumba y'abantu. Bannange, mugenda genda mwenna, mujja genda mwenna omuzimu nga gumaze okutegeeza bino. Erisigalamu kansira omusika wange. Eddagala linaba lisigaddemu ng'omaze okusansira ku nyumba, omale olisansirire ku musika wange. Efirimu egenda maaso. Kino kyonna Uganda kye tuliko, muganda wange. Mukadde, saba kule uwerekere omwana. Ŋŋenda kusaba omuwerekere akole ekyo kyennyini negutema negutema. Tugenda maaso. Wange, kaakati Wange, kino kiki kyondeetedde? Kaakati biki bino? Bannange, biki bino? Amazima ddala. Nze nabbaale. Nze nabbaale waabwe. Wana amatumbikiro nsobola okuwerekera mu maka. Nyinza okuwerekera mu buno obudde obw'amatumbikiro. Eddagala ndikuyengere. Eddagala ngenda diyenga. Wa muzzukulu wa Nja kuwa muzzukulu wange yajja okuwerekera. Sina gyendaga matumbikiro, sikyalina mbiro, bali abasazi bagoba. Bannange, maama nange bino mbikooye. Awulira akooye okuzunga dde nadde eri abasazi bali eno be aba basezi abasezi. Bannange, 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 kati nolengera bano gye bajja, bali abasazi gye bali, bano gye boolekera. Obudde bwabugenda ati. Bamuwadde omuzzukulu amuwerekere. Ate okutyalo. Nze bannange mpulira ntyayo. Olwekyatuuse tuveeyo. Tukole ekyatulutte ekitutwala, tumale tukwate ekkubo tuveeyo. Balina okusansira eddagala ku nnyumba, erisigalamu lirina kusansiribwa ku musika. Abasezi bali eno bali mu kusera nsuku. Okugenda tugenda naye. Bagenda. Amaka ntya. Bannange, mwaga amaka ntyayo. Tugenda genda bugenzi tumanse lino eddagala tuveeyo. Ono ye mugumuugumumu kati. Amaka wadde bajjajja babibikkirira, naye ffe tukuze batugamba aga amaka. Mu butuufu bajjajja babikkirira ekintu kino, naye ffe tukuze tukimanyi nti aga amaka g'abasezi. Totya, tukole kino kyennyini, tukwate kubo tuveeyo, tetugenda kukola kirala kyonna. Amugumya, kumbe naye agumya naye yatidde dda. Ng'alina omulambo kukola tutya? Kati singa tumusanga alina eddambo tunaakola tutya? Laba ekiri eno, laba abasezi bannange bali mu kukusera mmere. Alo alo, basezi tabu yajja dda bannange ku kyalo. Ekyalo obusezi bukisensedde. Laba gye balaga bannange. Bakazikiza kokka. Bazze ku nyumba y'oli. Laba ekiri eno. Laba ekiri eno, basera mmere, bali mu nsuku basera mmere. Oba Kanyamunyi ali ludda wa Kanyamunyi? Oba Kanyamunyi baasi ng'atandika kusansira ddagala, ng'atandika kumansira. Mu Luganda olutuufu kuba kusansira, mu luno olw'e Kampala kumansira. Gwe yangu, omusajja tatusanga. Bannange, yangu, omusajja Yangu, tatusanga omusajja wano. tatusanga. Yanguwa. Ye mukazi oto yatidde dda, naye talina kyakkola. Nayo noono amansira, talina kyakkola kuba kino kyateekeddwa okukola, kuba omuzimu okugukakkanya alina kujja eno musika waagwo, alina kujja eno musika ye okuddamu okuba n'emirembe. Tuve wano. Wulira obuluulu. Kati nno enkeera waalwo, enkeera waalwo ogenda wulira emiranga, eddagala baalisansidde kiro. Kanyamunyi agenda okuvaayo, Kanyamunyi awulira emiranga ku kyalo. Kanyamunyi n'asibawo. Waliwo eddagala eryamansiddwa wano. Kati ku makya omukyala aba ayolekera mu nnimiro, agenda okwetegereza waliwo gwe bali muku. Kumbe eddagala eryasigaddemu n'abakyala ali mu ddimu mansirako, ali mu ddimu mansirako. Kumbe waliwo omunakyala alabye byonna bye yakuliisa, byonna eddagala lyeyakusala byonna ndikwambulula. Bali mu kate kikino. Bannange, ono si ye muwala gwe nalagirira ewa Kanyamunyi? Ono si ye muwala gwe nalagirira ewa Kanyamunyi? Sibirabako munaye mu kika kyammwe. Nagwambala. Ono omuwala. Byonna byonna byonna. Mama munange, nange sinzayagala obikola. Munnange, nange bino sinze njagala obikola, ne munnange maama yandagira, omuzimu gwa maama gwe gundagira okukola bino. Agezaako mwambululako ekitambo kiri. Munange saba alina bitabo. Tugenda maaso. Jjukira firimu zino osanga ku MK wali ku nsibuko y'ebina Uganda, MK Video Center ku Majestic Plaza, omuliro gwakutana, edduka namba 8. Ono ng'amaze okulaba ekigenze maaso nti e nkyali myenze, nkyali myenze, ng'ateekamu reverse. Ja tugende. Nfundeyo ekigoye. Amugamba asooka adde waka, at least afuneyo kyafuna. Ati nedda, tekikwetagisa, sooka kudda waka, jja tugende, tetulina kyetukima waka. Mpola mpola naawe, teri bya mpola. Wuno Kanyamunyi, Kanyamunyi amaze tutegera wali baasi. Balabika bakutte wano, balabika bakutte wano. Kati kumbe n'omunnakyalo omulimi yamuyitako emisindali. Kiki kino? Ye tabweze, tabweze. Ekyalo ekyo kiriko muganda wange mitawaana gyennyini. Omukyala balinga gwe bambuluddeko ekitambo kiri. Kweyongerayo, kweyongerayo. Kasotoli kumbe ono naye azze agoberera alabe kyekigenda mu maaso. Nange namba olaba ono mukulaba yetegereza buli kimu ekigenda mu maaso. Oli bwalwanyisa gwe luli muleeta wano, leeta kyakalanya mukazi wange okulaba buli kimu n'amanya mu buli ngeri ateekeddwa okugenda aleeta obuyambi. Defense ali enawagala jambi ya defense, emitawaana gyakutte dda. Kiki ate ggwe? Ekyalo kyaguddeko dda ekizibu. Baasi. Nsanze Kibirango ne mukazi we. Nsanze Kibirango Kanyamunyo ne mukazi we nga bali eri, muganda we beesikasika. Mukazi we n'omuwala bw'asika. Waliwo n'omuwala asika. Baagala kumulya omuwala, naye ndagalawo kati baagala kutandika kwerya. Ngenza okulaba omuwala bamuvudde. Waliwo omuwala oba gwe nalagirira ewa Kanyamunyi lumu. Sana era nambuuza waki. Nambuuze wa Kibirango ne mulagirira. Kati ekiri eno, Kanyamunyi akimanyi mu buli ngeri mukazi we tasobola mukkiriza kugenda. Gwe nviira ku mukazi. Gwe nnyabo nkuzza baka. Nze nnyabo gwe nnyabo nkuzza waka. Ono gwe baatuma omusika omusajja amusinzizza amaanyi era nekirabika nti Kanyamunyi omukazi amuzizaayo. Difensi nga amaze okuwulira kino ate kibadde kyamukisa mulungi nga yeebagaza dda ejambiya. Ebyo bulijjo bulijjo mwami byenkugamba bulijjo nga towulira ng'owakana naye naawe ogira nnyo. Bannange mugezeeko okwanguwa, ekyalo kiri ku kizibu. Kyandiba nga Kanyamunyi ayagala kulya mukazi we. Sooka okwate eripa eno, kwata, ngenda kukozesa kifaalu. Omuntu aba asaana kibooko oyo musajja namugamba gamba dde oyo ng'awakana. Tugenda maaso kati ona genda owulira emiranga. Ye muzzukulu wa Nabbaala agenda okulaba omulango gw'amaanyi, omukyala bamutwala ku kifuba. Kitegeeza kiri ekibadde kimukkirizisa okubeeranga n'omusajja ono kiringa ekyamwambuddwako. Kati takyayagala kudda wa Kanyamunyi, takyayagala kudda wa Kanyamunyi. Ze musajja gwendeka, sidda wuwo, nze sidda wuwo, ojja kuddayo, nina okusala ekitambo ekirala. Kitegeeza bulijjo ali mu bufumbo naye nga bwalimooti. Obufumbo bulijjo bwalimu mwana muwala bwalimooti, bamunyigira bunyigizi ku limooti kulijjo kwatambula. Ono ng'amaze obbiraba nti eh! Ha! Mukazi wattu nambajjwe akola buli kimu, alaba akasepiki k'abaana nyina okukazaayo. Eddagala lino eririmu likyasobola okukolera ddala omulimu omulala. Amuzza mu nju, amusala eddagala eddala, amuzza waka. Sisobola kukkiriza bakutwale, sikukkiriza bakutwale. Amuzza waka, alina omusala eddagala eddala erya limooti asobole omukontolingira nga ku limooti nga bulijjo. Mu mirango egy'ekitalo tewali ataasa. Difensi akyali wala. Kati ekyomukisa omulungi ono aleese eddagala n'atandika odimansira ne ku musajja, naye ekitambo kimwangumuke. Wulire mira, olinde sumama. Kati kumba ono akimye jjajjaawe Nabbaale. Bano bokka be balwana. Ono omuwala gwe twawadde eddagala tumulabye nti simulabye. Baaba zitokose neera engalo. Ndabye omwami na mukyala nga bebalwana. Defense kino bulijjo bakimugamba nga takkiriza. Kati nno lwaleero Ho! Akanyamu mansirako ddagala, naye olowooza musajja eddagala ye erimupoyesa liba. Kumbe eddagala abalunze babadde bamanyi, abalunze babadde bamanyi n'omusajja ne litandika omupoyesa. Ekitambo kiri kiri kikulinnya bulinnya, bwamansira omukyala, bwamansira n'omwami. Tekirinya ate ono amansa. Omanye ebitambo nabyo bizibu, kiyinza okunoonya wekiraalirako awo. Kwe kujjawo ye sisita we n'addusawo sisita we. Ha, lino jano, lino jano. Tunulira. Defiance kwe kujja soka yetegereze owai byebyo byampuna ng'embwa etambula eseka. Ebintu bibadde birabika nga ebyokusaaga, naye omuntu ayinza okufiira. Biringa ebyokusaaga, omuntu ayinza okuyitirayo. Kitambo butambo. Ekyo kitambo kyekimwambuse. Mwambukako. Kyekimuvuddeko. Naye akyassa. Naye olowooza akyassa oyo? Omuntu abeera mulamu. Temumukwatako. Temumukwatako, kiyinza ositukiramu mmwe. Baale bukyanga obeera ku bukyanga obeera kuno. Waliwo? Wali owuliddeko owooluganda lw'omuntu ono yenna? Ah, yadde n'omu. Mulabe era era tulaba mulabe wano. Ate bwe yali ajja. Bwe yali ajja nzijukira. Eri yakyokera wali eri, waliwo we yali alunda ente n'obubuzibuzi. Mulamu. Ah, uyasa akyali mulamu. Kiri ekintu kyekimuvuddemu. Kubanga kati gwa akwatikako. Oyinza omukwatako oyo? Osobola omukwata? Gwosobola. Bwe kikwambukiramu. Ekiyinza eka. Leka nve ntere nve ne wanno. Omanyi? Nze ekyokukola nki? Ekyokukola nkitegedde oba kibooko. Sooka oleke. Ah, defense. Defense leka. Waliwo wano akaniike nikendaba. Eh. Ebya kibooko sooka obireke tumubikke bubisi wano. Nga bamubikkako kadeeya. Akati. Mumanyi? Tumubikkireko awo. Tumuleke. Bwe kinaamuvaako bw'anaawuli kati kimumazeemu amaanyi engeri gye bakirwanyisizza ajja kumala dda engulu atereere. Zino ensonga musooke muzindeke buli omu adde ku mirimu gye nze kyenteesa. Kasita nze ntegedde difensi ebisigadde mu bindekero no wa kibooko nakusibwa. Nze ndi wa luto. Owaye nina ebintu byange saagala ate kudda awo kiyinza ositukira mu nze. Nina olutwe kiyinza ositukira mu nze. Ye Nabbaale ng'akwata kubo ng'agenda tugenda maaso kati nno omusezi ku kyalo ategeera ebbwa. Kati nno oluvannyuma ennyo tuddako mu kibuga era kyolengerera nga tikyo kibuga. Looda banna. Mu butuufu wagenda okiraba nga yoyo omusajja bannange bw'oleka senga. Omanyi omusajja okuba nga ne bw'omufumba n'omuteeka mu buli kirungo kyonna eky'oku nsi. Kati bambi mukazi wattu wuuno bamutuusizza mu tawuni. Ono ali mu kulombojja akasajja olwo bulijjo ke yafumbirwa kanyanyamunyi. Kakanyamunyi. Bannange akasajja kali nga ne bw'okateekamu kirungo ki tekasobola kunyirira. Leka mbuuze. Baakukwata bukwasi. Baakukulepinga bulepinza okukkiriza okubeera mu bufumbo n'oyo omusajja ate mu kyalo eyo yonna kiki kye baakukola okukkiriza okubeera mu eyo embeera. Mubuuze wuuyo. Bannange biwanvu. Kansooke ntule ne wansi nsobole okubeera omumbojjera. Mukazi wattu naye yagenda. Bulijjo ali mu bufumbo naye nga yawuddiisibwa tamanyi. Nze gwe mulaba nange omusajja saamwagala. Amazima gali nti omusajja saamwagala. Neekanga bwekanzi nga ndaba ndi mu bufumbo. Ofumbira otya omusajja nga tomwagala? Bannange era singa si mwana ono amazima gennyini sandibikkuse maaso. Singa na buli kati nkyali eyo. Ky'ogamba. Nakutte ekkubo okujja eyo n'osooka. Olaba natuuse n'eyo n'osooka n'ogaana yadde okumpa kutuzaako okunywa yadde kaki. Bambi mukazi wattu bulijjo ali mu bufumbo naye nga ne ky'aliko takitegeera. Baali baamukozesa na embeera gy'abadde alimu nga ya ddagala baamusiriwaza siriwaza. Omuntu owange. Tugenda mu maaso. Twagala twetegereze biggwerawa. Tofaayo. Kanfunire wano eno ku ngoye. Ngenda kufunira wano engoye kyonna kyonna oba weetaaga gw'ontegeeza butegeeza nja kuba nkikuwa. Basazeewo bamubeererewo. Sooka ombuulire. Naawe obadde olya abantu. N'amubuuza kibuuzo naawe obadde ofenka abantu laba nno ono. Kumbe bambi kiri ekitambo. Bulijjo abantu abalya naye nga tamanyi. Tommanyira naawe ate gwe osobola. Gwe osobola okulya omuntu. Kumbe bulijjo afenka abantu. Kale nno ebyo nanya temususse ate kummanyira kisusse nammwe ewaaye. Pamale kankufunire ku byambalo. Tugenda maaso mpola mpola bagiyita ezziga lya nnyabo ye firimu egenda maaso. Bannaffe abalowa Lowa Movie Production ebagenda maaso n'okutuusaako mpola mpola. Kati nno mu kwetegereza ewatali kiremesa kyonna nkakasa mu kaseera kano muganda wange yonna kati gy'ali ateekeddwa okuba nga musanyufu kuba kati lengera bw'onyirira kumba omuzimu era ogwa maama nagwo guguno weeguli guwulira emboozi. Okimanyi nti kati otulula ng'ekinya ekigudde mu mata. Bambi n'omuzimu weeguli guguno musanyufu kusinziira omusika waagwo okuva gy'avudde eri mu kubonyaabonyezebwa ne mu kutulugunyizibwa kw'abaddemu. Kati nagwo bambi omuzimu gusobola okuwummula emirembe. N'okwekuumira mu mbeera eno. Bannange, kunyirira n'enfaanana gy'ofaananamu, n'osalabwa okwekuumira mu mbeera ebadde efaanana embi bw'etyo, kusinziira ku nnyumya gyali baginyumyamu, embeera ebadde embi nnyo ddala. Oyagala kufuna omusajja ng'alimira. Nze kyemmanyi, ogenda funa omusajja agenda okukwagala ate ng'akuwa buli kimu. Bannange, temunzijukiza nnaku y'akasajja kali. Omusajja ate yamunamaasa. Omuzimu gw'omugenzi, essanyu lye guwulira lyeryo. Eno yo bwetyo bwegenze, ate era nga tubaagala nnyo bakasitoma okwetola Uganda yonna. Mwebale kuwagira kintu kyaffe kino ekyawakajjukira. Ogula kye Uganda osobole okuzimba Uganda.